Alonda mitima Atula mu mitima Agonderwa mitima Atukuza mitima Wajanja be mitima Katonda kebe ye mitima Ogabira na balina gatima Ogabira na baline mitima Ogunjula nuka kanye mitima Katonda takwekwa mitima. Okay, tukwaniriza nnyo gwe atulaba tuli ku Bukedde TV twongera okwebaza mu bintu byonna byetusaka engalo tukyali mwezi gw'abakyala era nga mu mwezi guno tugezaako okuselebratinga abakyala abalina bye bakoledde eggwanga not because abatebakoze naye bana bamu tuze tubalaba tulina kutuba witinesinzeko naawe ali eyo ng'olina ky'okoledde eggwanga thank you so much olina ky'okoledde omuntu ng'okikoze ng'omukyala mu state ye ey'obukyala thank you so much naawe mumini ng'olina ky'okoledde you have to celebrate yourself Now atana sobola kubako chokola still sibalo libuchara to celebrating ga era nga tugamba uyongera mu amaanyi ngyo nabyo kola osobola kuba ngofuka omukyala oyo owenja uyo omukyala ayogerwa ko asonge mwamu olunwe ona kola lero nkyali se mukyala bamuyita Phoebe yagenda kuba nga tulinyonyola ko bulungi amannya ge tutandika okunyumyamu nga abakyala abakyala tulina ebizibu byetusanga atubulire naye mu kapasiti ye ayina byasanze yo challenges asanze mulimu gye mu bintu ebyenjawulo byakoze bwe yali asoma tuyimemuko tutandika okuba nga ate naye ngaobulabi waffe ovaamu ng'olina ky'oyize ekyenjawulo era ng'olina ky'omwegasseeko mu ngeri ey'enjawulo tusanyisa okulaba Phoebe Nangi ubenti mpano. Sanyi kufungira kukudobozi. Mbuzi kwa kukulaba. Obamuja manyago. Tutandikira. Kale. Wona wona abatulaba Bukedde TV. Sanyi se. Ukubanga nzize wano. Eranga ba hosti nze. Elinye liange nze na Mulindwa Phoebe. Nga nze RDC Weka Sanda. District. Wali RDC wewa? Nali RDC weru weru. Jena male miyake satu kwena. Kati ndi RDC Weka Sanda. Wow. Congratulations abalala tebazze mu office. Kitegeere kyekyo mukama mulungi munnange. Tewabanga emirimu ogikoze bulungi. Ngezezaako. Kiwulikika bulungi ng'obukyala. Nga tulina abakyala batukiikiridde mu office ez'enjawulo. Yes, nyinza okuba sinze nze. Naye nga gy'oli, I feel proud. Yeah, definitely, definitely. Nange mwennyini ng'aliyo mu kifo eky'obuvunaanyizibwa. Nange kimpa ate ku myaka gino. Kimpeera ddala amaanyi. Wamanye njagala okubuuliza okola kyo okubeera RDC kubanga ba RDC mbadde mmanyi bakulu mazingo mbadde mmanyi RDC omutoototo tukuza tumanyi ba RDC basajja bakulu bakazi bakadde owakikola otya sina kye nakola kyamaanyi sooka ddala kwebaza mukama naye n'ekirala nange banzala luwero naye nasoma ndi mukyala nasoma kuba nasoma digri yange esooka mu busomesa era nagisomera Makerere ne nkola literature ne English then we namaliriza ninyongerako degree yokubiri gye nakola Masters of Arts with Public Administration and Management so mumbeere eyo opportunity we yajja yansanga nga nange neeteeseteese nga ndi ready kubanga nalinga ngamba Katonda before nga sinayingira nga nkyali kuba naliko headmistress yasomero aita Kampala Diplomatic School it's an international school right now lidi around Naguru yes eyo levo gye nali ntuuse eyo ngendayo kuba naba director njogera nabo mwami gwe bayita mwami Mr. Nyeko so mumbeere eyo era opportunity we yajja naye nga mbyonna nalinga nsaba Katonda what guided me okola masters in public administration was nali njagala nnyo okusavinga abantu oba okuweereza nga ndowooza nina nsobola okufuna opportunity yonna platform yonna gye mba nkozesezza okubanga nkyusa ekyo kye ndaba obulamu bw'abantu ate n'ekyo kye ndaba ekitagenze bulungi so mu mbeera eyo nali mpuliranga ennyiike ebiseera ebisinga nga weesanganga abantu banyigirizibwa abakyala banyigirizibwa mu mbeera ez'enjawulo ne ngaa naye kulwaba nange especially family yange ne bannanga balaba embeera nabo n'abantu bendaba nendaba nga I can really serve the community. So ekyo kye kyangaidinga era nali njagala genda into local government, local government leadership. Basically ku districts era nengezaako nene ngambo manyi. Since I have a degree in education, nengamba kangene nyongereko public administration and management. So in a way when the opportunity came, era nali ready era nenyingira obukulembeze bw'abavubuka mwenava nembanga I think it elevated me, I can say. Mbade manyi,
tukuze tuulira baana baani nawe bazadde bo balwana nedda mukwano abazadde abange ba bulijjo nnyonnyonnyo tebalina kye balwana tebalina kye bali siri mwana wa muntu ndi mwana wa muntu passe but not mwana wa muntu nze nzikiriza opportunity we yajja mukama wange President Museveni na identifying ng'omuntu ndoza alina bye yandabamu bye nsobola okukola era nsuubira we mbadde Luweero bingi nnyo bye nkoze Luweero bingi nnyo bye nkoledde abantu nnyabo twalina obuzibu bw'ensonga z'ettaka disitulikiti yaffe nga tutulatira kukwata kisoro nkitegeera mukwano era nkujjukira bulungi nnyo ne bwe yajja era nzija mu ofiisi ne madamu Phoebe but you are so good ng'omukyala nasigala neewunya batera okugamba abakyala bwe basisinkana omu aba ayagala okulaga ku munne amayinja nze you know but you are down to earth kino wakikola otya okuba ng'osobola okola mu ofiisi ennene Sagala Kulimba, it wasn't easy because this was my first appointment. It was my first appointment. But president, being a presidential representative, it's more or less like an I can't call it an illusion, but still obero muchikirira. But nze kurange chenkulembeza ng'omuntu. Techikujako what you are. And you could already na ina background yange. Of course, sijakuwewana, but my parents really nurtured me very well. And one of the things that they taught us, or one of the things they taught us so well was humility. Every person has to be humble. Every opportunity you get, gezaako okuteekawo enkyuka kyuka, gezaako okubanga oyamba abantu, weteeke mu kifaananyi kyabwe eky'omuntu oyo. So in the way nange nali ntambuddeko ma office manji, I had been frustrated. Ng'otuuka mu ofiisi y'omuntu n'otuula ovudde yonna gy'ovudde olina 15 transport omuyina obasigazaawo tolina na kyakulya n'otuuka ku ofiisi omuntu ne bagamba secretary omukyala agenze kulya kyamisana ate bonnaye muyina ba secretary abo n'agamba omukyala agenze kulya kyamisana kati neweesanganga that anger yagenda yeeyongerako it is what drove me n'engamba omanyi nze mukama bw'alimpa ekifo eky'obuvunaanyizibwa ofiisi gye nsobola okuba nga nsobola okukyusakyusa era nkikoze bulungi nnyo ne Luweero mbadde nga nnyingira office we nali e Luweero gye ngenda okwogera kuba ekasanda sinnamalayo ebiseera bingi mbadde nga nali nga nnyingira office ssaawa 3 neweesanga ng'olumu ovudde mu office ssaawa 4 ez'ekiro nga you're listening to people's issues nga kyenteeka mu bwongo bwange ngamba omukyala oyo yenna avudde yonna gy'avudde oba kamira oba wa azze ng'amanyi RDC agenda muyamba nga wokera ku makya n'omusanga n'omuyitako n'omulekawo n'obagamba badde nkya nze nga ndaba kinkwase kubanga tomanyi nsawo ye yenkana ki bweyimiridde so nga ngezaako nnyo okulaba nga maliriza abantu bonna babeera baze ku ofiisi yange ng'ebiseera ebimu ofiisi baggalawo nze ne nsigalawo nga mbadde n'abantu bayitirivu naye ne weesanga nga amasannyalaze olumu gavaako waliwo kankoyo sinario waliwo olunaku olumu amasanze gagenda gavaako nga ziri ssaawa ndowooza nga 3 nga wakyaliyo ndowooza famire nga 2 nze nnina okulaba omwami bwe gavaako ne ngamba mukama ne ngamba amasannyalaze gagenze ndowooza bano bo bagenda kiraba bajja kudda enkya manyi kye baakola bassaako obutooki bwawe obw'essimu ne bangamba madamu RDC tetuva wano ne mbatunuulira ne ndowoozaamu omutima ogwo ne ngamba naye kati abantu bwe bati azze ng'amanyi RDC agenda muyamba ate naawe n'omukwata n'omuvaamu n'omuzza wabbali so nga omutima ogwo gwe gusinze okundeetera okuba nga nnyambyeko be nnyambye sijja kugamba mbu ntuukiridde oba nina bingi nnyo bye nkoze naye nkimanyi ku myaka gyange bye nkoze e Luweero omukululo ngulesse kubanga president appointed me nga naye sinaweza na myaka 28 but emyaka egyo kubanga bakutema kuteeka ekifo eky'obuvunaanyizibwa to me it byonna byenjize wenatuuka mu district n'enjiga ne mba nurtured by abakulu abaliyo bonna ne challenges of course zibaddemu zimwe ziri being a young lady in a position of power so abasinga weesanga webagamba mbu power corrupts absolutely weesanga nga many of us tend to think about the fact that you have this illusion that you're representing the president. No, where I at the end of the day, you're not the president, honestly. You're just a human being. So, nze kurange che nete kamu che choku wanga ngamba. Kuba alu na walu wa mkulu gwen narinjo geda kona ye. Nemu gamba, sometimes ebitiwe bitu webwa nga faba ntukatinga nze wemba ngenda mbaraks. Over, ne weba ofisi ya ngenga ba officers bo. Naka weba jeno, badja they give you, bakuwa salute. Ne that salute, is more or less like kuba ekifaananyi ky'okola ki ky'olimu
nakyogerako n'omukulu omu n'angamba ndowooza wawulira ng'olina amaanyi kuba babinkolera babinkolako nnyo bintu badde babinkola buli kaseera ne experience yange yasooka we nali nyingira barracks ey'ebombo nawulira nga kinkuteko era ne mugamba nanga mfibi ndowooza wawulira ng'oli president namugamba nedda kyewuunyisa nawulira nga kyandetamu okulowooza mbu buli kye nkola kiba kimpactinga president kitegeeza ndi muki kimuvuma oba kimwongerako ekyo ekyo ne nkiteeka mu bwogo bwange ne ŋŋamba kati buli kye nkola ndina okulowooza ku muntu ono eyamputaddemu obwesige ng'omukyala ng'omuwala omuto nanteeka mu ofiisi eno ey'obuvunaanyizibwa so nange kiri background gye nalinayo okuba nga njagala okuyamba abantu bye bimu ku binyambyeko ne Katonda okuba nga naye ŋampa amagezi nampa wisdom ne mba nga waliwo situations ezibeera difficult but when you have to make a decision as a person my worst experience in office actually sagara kugamba mu kino bakiri na ye worst experience would have been issue omanyi bogenda bobera mu kifo eky'obuvunaanyizibwa bantu bangi want to associate with you and bagala okukozesa bagala okukulinyirako amadaala but my worst experience I would not mention names but I'll just give like a scenario where you find people because you know them okay ne wesanga nga bajja n'ebigenderero ebyenjawulo ne balowooza bamu bajja nga bagamba kano kana akawala okwana kakwane kitegeero kakwana n'okajja eyo mentality y'abantu bafe abamu bagamba kano ojja kakwana bukwanyi kabe nga kayisaawo naye you know respect is earned and I am sure very many came with their own nga balowooza balina endowooza zaabwe naye ne beesanga nga bateredde mu layini ate n'ekirala nga tubadde twogerawe nkugambyeko ndowooza tuwayizaamu ne nkugamba many people think that Phoebe oba Namulindwa ali outside office ne Namulindwa ali inside office we are two different people ndowooza oli waasanga munne ayinza okwebuuza mbu ono y'ani naye nga in a way it is what has made because I know the office I represent together so in a way challenge esinze nze ne worst experience yang is when someone entered office nga ayagala because I have known them so they want to lure me into doing what they want kitegeera even when it is against my ethics ng'omuntu oba ebyo ebintu byenzikiririzaamu yenyabo that is the worst bakazi tusanga sexual harassment sexual exploitation have you ever experienced any mantu yali akukwanyeko nga kimanyi talina najakulaza but because akulabira mu mbeera y'obukazi okunkwana mu office yeah of course you get like any other person muntu ajja nga ayina kuba nange ndi kitonde kikazi ate ndowooza nange sirabika bubi nnyo so mu mbeera eyo nowesanga nga people come with their advances bajja n'ebigenderero byabwe naye it's upon you because kyosooka kukulembeza kyekyokubanga gwe kikyokkiririzaamu and many of them bafuuse mikwano gyange abajja mu eyo line kitegeera besanze nga ayinza okubanga yalowooza ajiddemu eyo ango naye ate newesanga ng'omukyusiza n'omugjayo n'atandika okulowooza ku ebyo byokola n'atakutunuulira n'ava mu eyo embeera y'okutunuulira ng'ekitonde ekikazi kyasobola okubanga manipulatinga mu ngeri gy'ayagala newesanga ate ng'omuzizza n'atandika okulowooza ku byoyogera what comes out of you other than what you really look like or the body and all the other things that make you a woman wagenderweru njakwogererwekozi nakumanyira nnyo ewaffe for the fact nti wakola nnyo ebintu ebirabika ebintu ebiri felt ebintu byatunulako nakiraba abantu abali ewaffe lwero bali nga bantu bakulu bafunanga nnyo obuzibu n'abantu abo abakulu balowooza mu ngeri yaabwe bakwata ebintu mu ngeri yaabwe ati Phoebe ozze ogenda kukulira abantu abakulu bataata bajjajjange bajjajja mulimu bamaama wasobola otya okubabeeramu n'osinkinga mu bo kubanga first of all babeera n'entondo zaabwe babeera ne hesitations zaabwe oli mwana balaba bakuzaala how did you handle that actually saagala kulimba ogwasooka of course nasooka ne nsaba Katonda before I even went into that office naye nga nze buli omu buli kiti kyajjiramu kye mmutwaliramu ewaffe baatukuzanga omwana omuwala oba omuntu yenna
kyeri kye nagambeke ekyokubanga oli muntu ate ngaoli olimu wewombeese ate ngaoli mwetowaze. So mu mbeera eno bano bonna basinga nasooka n'enzikiriza mbu bansinga experience, bansinga okumanya, bansinga emyaka, bansinga buli kimu. Naye ne mmanya mbu nina bingi nnyo bye nsobola okubayigirako, bye basobola okunsomesa, kubanga okusoma tekugwayo. Naye ate ne weesanganga nange olw'ekifo kye ndimu nina okupresidinga oba okubalaga kiki ddala bwe kirina okukola ki wekutambula. So mu mbeera eyo nze bwe ntyo bwe ngezezzaako bba kwasagaja nga buli omu muwe ekitiibwa kye nga bwali oba muvubu nsagala kulimba. Ate actually kisinga okwewuunyisa, Luwero nayingirayo mu disitulikiti eyo e Luwero nasanga waalimu entalo nga leadership, district leadership yali tekwatagana. Eryo gwe mmanya akyali ne ku district. District leadership yali tebakwatagana nga balakinga coordination. Kati nze bwe najja being the little as I am ne ngamba kawo obuseebe twalina omwami bamuyita Kuruhira, sawa zino ye kawo wakiso era mutumidde n'ekyama ndawula. Kati ndawula ono ng'ali mu bisanja bitya bibiri, twalina ndawula wo n'endawula tu. Ne mbagamba district eno tesobola tulema nga tuli basatu because ffe emitwe emikulu ku district. Ne mbagamba nekati ng'omanya omukyalo omutetenkanya, nabagamba nina akakodyo kange nakozesa ak'okubanga I realized abasinga bali tebatu abasinga bayinga tebafuna budde kutuula ate nga ffe waffe batukuza batugamba ne wabeera nga waliwo ekintu kyonna ekiganye mutuulenga ku mmeeza. So kye nakola nze I initiated something with them ne mbagamba tugenda kubanga tufunangayo kacyayi ng'abakulembeze ba district tubenga ne mbagamba on me nzajja nga nze namulindwa I'll pay the bill. So ne mpita chairman ne mpita ne kawo ne mbatuza abaami ababiri little me nemba tula buli omu nayogera issues ze nemba gana ne district eno ye Luwero tesobola gana nene n'okusinga zino issues nemba gamba chairman ne kawo asita mubeera nga temukwatagana then once service tezijja tuuka kuki ku bantu nemba gamba you iron out your differences ng'abaami abakulu tugezeko kubanga tutambuza district era mukama we yanyamba coordination eyo neberawo ne bakwatagana nze nenzira ku mulimu gwange nenzira emabega nga chief government au chief monitor wa programs za government atag aino kubanga advising nga chairman then chairman nagena nakwatagana nechi ne kawo naye ekyo kyanyamba ate ne security agencies nazo nembanga ntaddewo coordination kubanga e Luwero twalinanga issues nyingi nnyo naye mukama natuyambanga ne tubanga twatekawo eyo coordination ya security ya districts nga tulina Nakaseke ne Nakasongola. So ne weesanganga Luwero tesobola kubanga etebenkedde nga Nakaseke ine ebizibu nga Nakasongola. So ne nze ng'omuntu ne initiating era ne nkwata ba RDC bali ababiri kubanga nze yalimu ng'omukyala ne mbakwata ne mbaleeta era nze aba hostinga n'abantu baabwe. So ne kituyambako then ate ne tukwatagana n'aba Kampala Metropolitan. So eyo coordination eyo yanyamba nnyo ne wansi negenda nekkirira wansi mu ba subcounty bakansala then ne ku byalo ne bassentebe era nga tubeera ne meetings ezituyambamu. Ensonga endala lwaki nanyeza omukyala Phoebe kubanga wenamanya omukyalo ono okusinzira kwena lindaba ku mawulire nga alikoze ne ngasha wanabeera waffe lwaki siyingirayo nembanga munoonya bakyala b'enjawulo wayamba nnyo omwana ow'obuwala niyo Rigi Luwero district nakulaba nnyo mu maka g'abakyala abanaku ba young mothers the child mothers yes kiki ekikudrivinga okukola bino ki are you a victim do you have people abakulinanye nga ba victim nga bwebatunuye okuba akafaananyi ku bo oba okay ekisookera ddala I cannot say that I've been a victim, but I have lived with people who have been victims. I've shared nzigezeza konyo sharing stories n'abantu abalina ababadde bayiseko mu mbeera eyo ate ne weesanganga nga bwe nagambye ebintu bingi nnyo ebya inspiring n'okubanga ngezaako okusoma pozi kyesigambye degree yange eyokubiri actually n'esooka nazeesasulira nga bwenkola kye bwe nsoma kuba nalinga evening program naye bwe nkuze bwe nti nengena ng'entambula mu byempiseemu ng'omuwala nesanze nga weesanga nga abaana bangi nnyo who would love to be what they want to be babeera ne dreams naye weesanga nga abamu tebafuna bababuulirira abamu weesanga nga ensonga nyingi nnyo ezibaleetera okuba nga bava ku mulamwa ne temptations nyingi
generation je twakuliramu yali anjawulo kubanga abasinga ku ffe twalina batu kubanga nnyo ennaku zino ebitali wabana ennaku zino balina eddembe lingi nnyo ate ne exposure nyingi nnyo so wesanganga many of them bali lured into doing certain things ate n'abalala ne wesanganga bingi nnyo ebibatuukako they are very vulnerable so nganza omuwala oba omukyala afunyeeko nali njagala nnyo okuinspirenga bangi era nga kinkwatako nganze era before actually nga sinafuuka RDC nali nkwataganye nnyo ne civil society nga ngezezaako nalina ba mentors bange abanyambyeko okubanga nfuuka kino kyendi so waliwo n'abalala dreams ze twalina ez'okubanga nina bakwano bange omukyala bamuyita Annabel ayina ye gundi ye executive director wa Remnant Generation ali awayamba ba teenage mothers so in a way stories z'abaana abo nali nganziraba nga ngendayo I would get invited n'abalala bennyini abeeruweeru so nga mpulira nga omwana omuwala ekintu kyonna ekiyinza okuba nga kimutuukako ndaba kisobola omukugira ewaka nva maka agaye tuli abaana bataano naye wesanga mama wange yatuzaala abaana basatu ababiri baana ba kitange ne baganda bange ne wesanganga mama wange ebiseera ebisinga aŋŋamba nnyo kuba mukyala mukozi naye nga wesanganga ebiseera ebisinga akugamba nnyo oba akugamba Phoebe yegwe omwana omulenzi ewaka kwebyo byenalinga nkola so in a way ne wesanganga okula ndoza nakula mangu ng'omukyala ng'oba omuwala ate nga njagala nnyo ebintu ebimu byendabye byentunuddemu byendabye mama wange byayiseemu nga ndaba saagala ate muntu mulala akoleki abiyitemu so kyovola nayangu mbadde nyanguyirwanga nnyo abawala nga namukyala n'omukyala eluweero community oba probation office bamuyita mukyala Joy ayambye nnyo abawala ayambye nnyo bamaama ayambye nnyo ayina essomero ew'obulenzi awo liyamba Happy Times liyambako nnyo bamaama n'abaana abatayinaako mwasirizi ayambye agenda n'afuna abaana be basudde n'abaleeta n'abawa shelter n'agezaako okubatwala ne basoma abalala n'abongerako ne bafuna skills kye kimu ne Annabel kyakola so inewe kyanyamba nga bwe nsanga omuntu ali mu situation wentyo nkwatagana mangu nnyo ne baana abakyala ne baba nga tulaba how do we help abaana bano these people okay mu bulamu bw'ensi bwe tuba tukula tukuzibwa mu ngeri ez'enjawulo abazadde batukuza abamu nga bagamba mwana wange w'obulenzi gw'oli muwala gw'oli muwala Phoebe bwe yali akola ewaka abamu we missed being children definitely and it's something that will never come back definitely bagamba step edda naye simanyi wali okola ewaka ekifaananyi kyali kitya wakula maama akugamba akukkiririzaamu oba wakula nawula abalenzi babasukulumyako Actually, era mama wange nasooka okumwebaza mami nkwebaza olw'okubanga mami it sounds so much because mama yamanya byayitamu olw'okubeera n'abaana be ya daddy wange waali era yali ng'abeerawo we yali ng'asobolera naye okusingira ddala mama wange ambeereddewo mu buli kimu saagala kulimba era a contributing ze nyo kwecho chendi kan sobola nsobola kuogera I think she has contributed 70% of what I am so ngeri je tubelanga tutunyumiriza mbachala so mulimu abachala mkubaya ndi yasazazi yansazewo na andika oba na atambula na atuleka na atabera na fenaye in the sense that mumbera yonna ate na atulaga mumchala inokola inokuba mwala mukozi nze mama wange yanteka kuna ngamba Phoebe bw'obeera n'oba ogenze mu makaago omwami abeera n'ebintu bino omukyala n'aba n'ebintu kitegera eno embeera y'okuba ng'olowooza omwami wo y'alina okuba nga akugabirira oba nga akuwa embeera teyali mu makaagaffe nakula nga mmanyi kino omukazi ayina okukola omukazi ayina okubeera n'ebintu bye omukazi abeerako n'akasente nga talinze bbaawe kyova olaba nzokera ku makya neŋŋenda n'enkola newe mba nga nkola kutunda nyaanya oba nkola mulimu gwonna sinyooma as long as nsobola okufuna kasente era abakyala abali eyo oba okola mulimu ki asite oba ng'osobola okufuna emmere oba n'akasente k'osobola okuyamba famire yo genda mu maaso
obuvumu bwingira politics bwabujjawa tudakona ka politics ongambye watandikira mu office za bavubuka ani mu sekendi ngawo abana bogwala batira nnyo okwetitira and sekendi umanyi background je nina ndi musomesa so in a wobera omusomesa ebintu bine byokubanga weekuumira mabega kiba kizibu ebiba biweddewo kati opportunity we yajja ngeri gye nali njagala okubanga nteekako change. Okay, I create we ban creatinga enchuka chuka mumbera mchifo kyonna kye ndimu nenesanganga I just woke up sagala kulimba ningamba ninga nenonya alu mkwano gwangu nanonya ne mugambo manyi gwe njumanyo badde mbine ebintu njagala ondage chokola what do I need to do because njagala kuchikirira bawala mu district yange erwe that is how I started era ningena nemfuna abalala bene kwatako inewe mukama na nyamba nenanda nentukayo ku district nenchikirira abawala mchala akula bayala gaddo kumanya kufuka RDC did you apply do you people apply obwera chosen one after doing certain things no actually it is just an opportunity nkubolira as long as they feel because president ya appointing so as long as alozambu alabo osobola kumanze yandi badanfola deputy sagala kulimba naye I know naye ngo omuntu I know kumanga ina because we had present ya jake elwero and I remember that time nafuna opportunity I expressed myself and talked about issues and all that like that that is where I started from Ndowooza he picked na manya nalaba what I could do yeah, so reasoning you yes so as when this came as a person sagala kulimba nanga I was also ready because I knew okugenda kusomero no geza ko kufuka kino kyendi you needed to be because opportunity esanga yete setese so kati opportunity yandi badde joinzo kubanga yandize ne esanga nga obempapula zange zila akinga neza janga nina masters ku myaka jange ejo ni wesanga nga I think it became easier kuba mu namba mali bayina mu abalaba afula ba deputy kitegera nenze nasobola kumfula RDC omujuvu ate mu district jemva mwe ewaka ate nga ndi mu kifo ekituufu fibi ofumbidwa omusajja gambo kola kuveeko what next ha nange awo ndabira dalanga ki nga ngambye okukola kuveeko ndabira abana bange fibi wasiza sagala kudamu kuuliza nti okola what next I think ejo kyetaagisanga decision ntula na decision nga yange because bwe mba njikoze nga ngenda kuyamba kulabirira abaana bange eh? I really have no sina mbera sisola kuna regret because mbera nenda ngala kumacha those insecurities I think what time ntono afiringa bajja kutwa omusajjo wange namufuna amanyi kyendi era mukwano gwange so kitegeeza mbu amanyi mbu omukyalo ono gwe nnina tagenda kubanga sofa set gyoteeka ewaka ate amanyi kyennyongera ku maka kubanga tuyambagana bw'akwata wano n'enkwata wali nze kulange kye mmanyi naye lwakuba challenge tufuna is that most men besanga nga omukyala bw'aba akola ebyo then they lay back and fold their arms ate nga naffe wadde tulabika we seem independent wesanga nga oyagala backup y'omwami wo so kati omwami wabanga appreciating kyoleta ku mmeeza emirembe gino fifi nkubula egikiwuse bana abakyala ffe abakyala oba abawala abali eyo nga balowooza nakula bulungi ndi bulungi bannanga abalungi tuli banja balungi ndagala nnamu kubulidde naye Emmanuel appreciate you omusajja yenna ajja kussaamu ekitiibwa bw'onaabanga naawe ogezaako add value ku maka gaabwe ate nga nabwe bagamba saagala musajja mwavu n'abasajja abasajja nabo bakooye bano banjagalanga bwendi saagala kulimba ennaku zino tebikola abasajja bagamba mufuna ssente eyo big office you disrespect men obuzibu buvaawo ku bakyala kiki ekibatawaanya I think abasinga ku ffe abakyala omanyi kinayogedde kiri ekyokubanga power corrupts you absolutely it is a personality issue okitegeera kubanga bw'obanga oli n'omwami wo tekikugyako kubanga fifi ne w'obanga ovuga emmotoka y'amaanyi n'owooba katinze kifo kye ndimu kya buvunaanyizibwa kitegeera tekikugyako kubanga oli kitonde kikazi oli kitonde kikyala so in a way engeri gye mulatingamu n'omwami wo saagala kulimba fifi waliwo I cannot siswa kugamba mutebeera arguments zo zibeerawo naye at the end of the day bagamba omukyala you have to be yes you must be submissive to your man ate omusajja naye alina okukola ki kwagala kitegeera naye bwe mubanga temukwatagana mweyo embeera newesanga nga
ebimu ova kumulamwa. Fifi, I'll take an example. Not every argument ebeda makago. There are times when you just choose to let it be. Oba no okolachi, no obireka no gambo manye, ono mwami. Sigenda kubera argumentative, sigenda kubandi. What the opinion I feel, chenjo geda chitufu. Na ye, no chileka because he is ye mwami wo. Kubanga wandi badde we wasa. Chitegeda neto sobola. Oh, definitely. Omwami yakola ki? Yes, so no mutwa makago no mwanjira. So in a wenze ndowoza. Respect eyo. Ino kuba etandika wansi ne omwana ngeri gyo mu grooming ra. Kuba nako zino twesanze nga tu relaxinze mu nga abazadde.com. Abana bafe tubalekeredde. Naye nze ndowoza grooming etandika right from the word go. Omwana wo omulese ku nsi. N'engeri gy'omunacharinga nga aline banne n'amanya mbu this is how I'm supposed to be. Nange, that is what I emulate ewange. Era omwami wange akimanyi bulungi nnyo. Bwe nyingira ewaka bwenti, ne tuyingira mu nnyumba, he knows I am ono mukyala wange. Wabula si RDC. RDC, it's a title. That is why, kiri kye nayogeddeko ne nkugamba abantu. Wala ba Phoebe, outside office. Ne Phoebe abeera mu office. Nga ayambadde kiri kyali. We are two different people. Okay, Phoebe, eri abakyala mukulamu bwalagadde okumensioninga, who are those ladies? Before you give a general message, eri abakyala. Like mentioning in what sense? Bukyala kigwe walagambye nti celebratinga. Nadala babadde mu bulamu. Okay, abakyala bali. Eri abantu batuyina okuba mukyalo neyanyongerako kati fo tuyinawo ajeti yabijja nabukenya. Abasinga ffenna tuyina motofaali deni mubulamu bwaffe. Atumekyalinze buildinze ng'abakyala from kids kuba twajja abasinga nga tulimu vacations amasomero. Naye naatutegeera naatukuza ng'abaana mpaka watutadde. Kati there must be abakyala abugambula bwange ABCD. Okay. Okusookera ddala my mother. Mami mchala Elizabeth banange mchala ya nyambe nyo she's nurtured me at a decade era. I celebrate you so much. Omolala wamita Aunt Esther no is my mom's best friend era abaddewo atubereddewo nyo nga abana ba mami wange. Then I also celebrate my friends. I'm celebrating omchala wamita Elizabeth Rachitarate. She's been there. Mchala mkulu, mchala tuwali fene kaboja, atusomesa. So she has really been there for me. No mchala mlabamu ita Christina Nyango, she's a counsel. Tina, I celebrate you. Kubanchi manyi, you've gone through a lot and you have helped me as a person. Era onkuteko na obade tafali dene nyo. Na bachala banji, abalala. Nenga, so, bano wenjogedeko are those people who have made a contribution to me and to what I have become. Pozi no mulala, bamwita Eunice. Mchala bamwita Eunice Mambi. She really, really helped me so, so much. Aina NGO ja runninga, era na yanyambe nyo. So abachala bali waka, omwana w'obuwala. Tuli nagamba, nange nali gondo kuingira ku ofisi ya RDC. Nali muto. Nange nali agadde okolera ku gavumenti nga ndi muto. Eri abachala bali mukola nga gamaze okufumba. Obunemye kubanga omulimu ABCD binemye okubalansinga. What is your message? Okay, my message to the girls out there, oba abawala abato, is sokera ddala, soka wezule nga gw'omuntu. Omanye ndi mukyala, ndi mulungi, okay? Omanye kiki osobola okola ne kiki oyagala okola. Ate omanye when you know your worth ng'omukyala, ekyo kye kigenda okuyambako okuteeka ku ddaala eddala. Ojja kuba nga tokkiriza muntu yenna kuteeka wansi na kulinnyako. Kubanga abasinga kuffe abakyala kisinga tuleetera obuzibu n'okutuleetera okuba nga twetya, kye ky'okuba nga someone makes you feel you're less than the woman or the person you are. So nze abawala abannange mbakubira omulanga, if you're in school, sigala musomero osome. Nkimanyi tufunye obuzibu COVID gyali, but still bw'oba olina ekigendererwa kyo ne w'oba oli waka, kubanga obeera n'opportunity kuba tubadde tusoma, naye okola ekyo ekituufu ky'olina okukola mu budde butya obutuufu. Opportunities are there, naye omukisa nga bwe nayogedde, omukisa gusanga yeteeseteese. So gezaako nnyo buli opportunity gy'ofuna, be it kola bigezo, be it nga bakuwadde ekyokkola oba naawe nga weesindise n'ofuna ekyokkola, gezaako okulaba nga you do your best at whatever you do. Katonda naye kwajja okukola ki? Kwajja okwongereza bamaama
abakyala abali abalina emirimu abatalina mirimu awulira nga anyigirizibwa fenna fenna ky'oba olina osooka okukkiriza kwe kumanya mbu olimu Katonda fenna yatutonda ate tewali muntu wanjawulo kuba fenna tuzaalibwa kitonde kikazi ate na kitonde kitya kisajja so nkukubira omulanga teweekubiriza teweenyamira gezaako nnyo nga bw'osobola okulabanga ogezaako okukola ekyo ekigenda okuyamba okusanyusa ekikututumula ate teweegeraageranya ku balala gezaako okumanya mbu nze zendi nze ndi fifi kino kye nsobola okukola togenda ate kukuyingirira balala gezaako okukola nga ky'okola ekyo kikutambuza kikutwala maaso ate omanye mbu muno mu nsi buli omu yeetaaga munne so bino bye tubeeramu ebyokuba ng'olina ekifo eky'obuvunaanyizibwa it is just a job leero jakeera ku makya ng'oli waggulu ate enkya ng'oli ki so ogezaako nnyo ffe wakampozi katono nnyo fifi ewaka twakuwalojaja twalina omuti omunene wakati ogw'omuyembe naye nga bw'oba atulansi n'agamba mwana wange omuyembe ogwo ogulaba oyinza okukeera wano n'okeera ku makya n'oguwala mpaana olulinya waggulu ng'ogenda kugyayo emiyembe naye bw'omala okugyayo emiyembe bw'oti eddaala lino ly'okozesezza bw'oba walisambye ojja tuuka olaalire muki mu bbanga awo nga tokoze ki ate bw'oba ogezaako okuvaayo n'ogwa oyinza okwesanga ng'ogudde n'okola ki n'omenyeka so omulanga gwe mbakubira sigala ng'oli hambo mu buli kimu ate weesige Katonda wegezeeko n'okwekuba kw'abo abantu abasobola okukutwala maaso abakujja ku ddaala erisooka ne bakutwala ku lyokubiri tonyooma muntu yenna gezaako okusigala ng'oli true to yourself ate kozesa opportunity buli opportunity ejje mu maaso go beera ng'ogikozesa to the best of your advantage and to the best of your knowledge mukama nga akuyambye tweyanziza nnyo tweyanzage madam Phoebe Mpozi Katoli RDC wawa wekasanda ndi RDC wekasanda district baagitema ku mubende so bova emiti yana kilometers si nyingi nga 2 awo ng'otuuka e Kasanda ate mubende beera ekyaliko mu maaso Okay. Abekasanda tubabuuza kutujja kwongera okunoonyako thank you for being good era tukusabira n'abekasanda bakufunemu olekeyo omukulula omunene ate nziremu okulana oli mu ofisi enene nga nze sekretari w'obaamina atulaba olunaku olwaleero abakyala buli wetufunako obubaka obubeere mukyala munnaffe tubako kye tuyiga olwaleero tuyize bingi naye ekinyagalo olugiremu ekisooka kya byonna stop comparing yourself eri omuntu omulala kubanga muntu azitowalirye omulaba ku feesi omulaba ng'aseka naye tomanyi nti muli mabega na biki binuyiriddeko ng'osobola okwesuula mu bunnya obunene nga tutegedde nti ogwayo tugenda kuba nga tubasibulira wano temuvaawo tubaagala nnyo tusinkana tulinako edda Katonda mitima atula mu mitima agonderwa mitima atukuza mitima bajanja b'emitima Katonda akebera emitima ogabira n'abalina gatima ogabira n'abalina emitima ogunjula n'okakanya emitima Katonda takwekwa mutima